bafono yimba yimbira ko ndo mandi wa producer baberawo okugamba nawo kuzulobo okulaba kongo inake chenja bulo chokola kati abwe bwenzi jangwa mukabaka nduga so abana Uganda balindirira oluyimba baluyita tuyinza okulutuuma kyebaagala twe tulutuumye nzijukira luli abamu balutuuma bulambu ku misinga abamu bagamba tondeka kukaaba kati buli omu ajja lutuuma kyakola ki naye nga luyimba lulungi nnyo bo bali abalabe tunyonyola balindirire kubanga twagala okulindirira okwo bakufune mu bujjuvu nga tutadde ekintu kino liba no twagala duta mu video naye kyenyagala okugamba nti eno ye true combination eyigasse abantu abamaloboozi ag'enjawulo abantu olaba nze nono netulabana okitegeera musajja wabuvunaanyizibwa musajja okitegeera ekifaananyi kya muyaaye oba omuntu omuyaaye si omubbi wabula stayiro mu stayiro so kati ogenda kutulabako nga twambadde amasuuti ffenna nga tuzze ku representinga bubaka buno eri abantu ng'olabira ddala ekintu kikola ki kitambula kubanga ebintu bingi nnyo nze nono byetutafaanika okugyako ebigambo nti ffenna tuli bayimbi naye musajja mugezi nnyo tayito z'ennyimba z'ozimanyi oddaawo n'ogamba oba kino ndugu yatandise kyo kirowooza oba kino yakoze atya ate musajja ow'obuwangwa okitegeera kati ene tujja tukolaborating nga tumanyi nnyo oluganda luno tuyimba tulwenyumirizaamu kati bwe nnyimba nono nnyimbye ne muganda wange omuntu gwe tusobola okwogera oluganda ne tubuza omuzungu ffe tusobola okwogera oluganda nono ne tukubuza gwe omuzungu naawe yasoma oluzungu n'otubuuza mwogera kikuba nnyimbye ne muganda wange omuganda munnange gwe tusobola okuwomesa oluganda kati ebiseera ebisinga ffe tuyimba ennyimba tuyimba ky'olowooza okubaawo ne tuyimba ekiriwo naye teri luyimba lusinga kunyuma nga true story ejjo nabadde ku TV nendaba abantu nga bakaaba oli afudde basenze ennyumba ye nembuuza abantu bazimba mulaba n'abatunda ettaka baba ba gavumenti be basayiningako bakiyamaani waki omuntu atuuka ku leva eyo era nasitukiddewo nenkolerawo oluyimba neŋŋamba nti nkomyewo omukwano gw'abantu abali mu nnaku abatulugunyizibwa mu ggwanga Uganda ndi siniya advisor gy'oli mukulu nga nkira ne kwabo boowe ebisawo nina obubaka buubuno ssebo abantu bantumye nzi gye mbukugambe kiki ekyakunyiiza kye bakkola ssebo ekyakuviirako okunyiiga oba tulugunye ngaabadda mu mbuga kwegamba okuba kutulugunya kale njagadde nkayiseewo otegeere nti waaka tukyakola ki tulina ennyimba ziri kkumi ate okutulugunya nojjakomuntu n'essuubi lyonna kati omuntu yagula alaba azimbye olaba kati omulumbi omuzimbudde ewatali wadde omutemyako wadde omuwoningi wadde omugamba nti bwovaawo dda wano enkola yakiyaayi yakitujju